pisha ya mchala wange bambi mwebale kunjirawo omubiri mwebale kundaga omukwano si kyangu ate namwe bennyini bannamawulire mwebale kundaga omukwano ebintu bino tubikola naye nga tulina okulaga abakyala baffe abakyala batufaako nnyo nze ebbanga lyemaze ne mukazi wange bbanga ddene wadde tubeera mu kusikangana omuguwa ye omukyala asigala mukyala naye abasajja bangi nnyo bagamba kapere tolina kyosobola kapere tolina kyosobola tolina maka tolina famire naye mu byaddala nga tuzze mu buntu tusobola abantu abasinga tebasobola kubeezawo omukazi myaka 8 mumubeezawo n'abeera nga afaanana bw'ati si kyangu abantu basinga boogera bingi kapere naye nze mukazi wange mwagala nnyo wadde sirina ssente naye akatono ke nnina nkagabana ne famire yange n'emikwano gyange. Mama twange kino nga nkyogera mu maasoko siri musajja mugagga naye ndi musajja mugagga mu bulamu bwange kubanga nkyasa nkyayogera tewali kyatasobola ekimula kisobola mwagala mulabe eyo abamu nga bamulaba bamujajinga tewali kyatasobola kyoga atali nga lwasa ndi mama nedda wanjawulo mukwe ali perfect simanyi lwasa simanyi kale nayenze ngono omuntu wangu embeera naye yenga bwe mumanyi tewali kimulema buli kimu kisobola. Kati mugenda kubanga mulina abaana bameka? Tulina kubanga tulina abaana 3 ono wakusatu gwemina. Omusajja akubye ekirayiro wano naga atali kwabulira abakazi bamanyi okutuuka ne mwekyanga kyanga wooyo nyirira nawe kuba ekirayiro omusajja omulage nti tojja mwawona nange musuubiza nti sigenda mwagalira ko basajja balala mwagala tusigale nga tuli bumu nga tukwatagana ate nga twesiga Katonda. Akusikiriza okuba nga oyagala Katonda ate mama si muntu era naye muntu alina okwagalwa. Kyanjawulo ki kyalina abasajja nga ba Ivan ba Eddie tusobola sikiddamu tubuulire osobola okumuzaalira abaana. Nze nyimiriddewo mu maanyi ga Mukama bwe nowoloka ojja kuloga okoowe omutwe munene naye nze nga nze Kapere nze nyimirirawo mu maaso ga Katonda era singa siri mu maanyi ga Mukama singa nafa dda nengenda naye Mukama asobodde okunkuuma nga wendi era buli wosinza Katonda bingi byosobola okufuna. Nze nasinza Katonda ne musaba nimugamba Mukama njagala olubirizi lwange. Mukama yawulira essaala zange nampa omukyalo ono ne musaba nimugamba Mukama njagala baana nga sigenze mukumira simanyi bayagula segera nga sigenze kusimanyi bano basenga abatunda eddagala egganda nze sinywangako ku ddagala gganda naye ndiwo okumaanyi ga Mukama. oli kunakyo Mukama bw'abanga wali mu bulamu bwange manyi buli kirungi kigenda kujja mu bulamu bwange kakube kuzimba kakube kuvuga motoka kakube kukola bizinesi